Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero nze nammwe abaana abawala ng'omukyala omufumbo naawe omukyala atali mufumbo oba omwana omuwala nga toli mufumbo ng'omwami oyo ogendayo bugenzi njagala obeere ng'okozesa eddagala lino osobole okwenywereza ku oyo omusajja oba omusajja ayongere okubeera ng'akwagala ate ekirala abeere ng'akwebakako naye nga naye n'okkuwa ng'akuwa ku kigambo ekyo ky'obeera omusabye abeere ng'ajja kikuwa singa anaaba asobola okukifuna oba ng'alina obusobozi obwo. N'olwekyo njagala owulirize eddagala lino ddungi nnyo omwami abeere ng'akuwa ekyo ky'oweetaaga singa aba asobodde. Kusookera ddala nkusaba ofune eddagala lye bayita muwebwa. Funa muwebwa, bw'omala okufuna eddagala lye bayita muwebwa gattako ne kayayaana. Funa ne kayayaana omugatte ku muwebwa. Eddagala eryo nkusaba olikozese nga bbisi. Osobola oddikozesa nga bbisi nga bw'olaba just ofunako bukoola, ate era osobola oddikolamu ensaano n'olikozesa nga liri mu nsaano. Tutunuulire oddikozesa nga bbisi. Kyenjagadde kye tuba tusobola okutunuulira. Ofuna obukoola n'obugatta. Osobola okugatta obukoola bubiri muweebwa ofunako obukoola bubiri ne kayayaana n'ofunako obukoola bubiri n'obuyengera mu ngalo. Bw'omala obuyenga obukoola obwo ekimu ngenda kibuuka sigenda kyogera. Singa obeera ozze ku WhatsApp nja kuba nkikunnyonnyola enkola gy'okikolamu. Kati bw'omala oddiyenga osobola okunyigira otuzzi otwo mu caayi oyo ow'okumakya gw'ogenda okuwa omwami wo. Osobola okunyigiramu otuzzi tw'eddagala eryo. Naye okola ekintu ekyo olina ky'osooka okukola wano kyesittazaamu ko okukyogera. Nja kuba nkibabuulire singa onaaba ozze ku WhatsApp ky'okola wano mu kusooka nga tonaba kunyigira tuzzi mu caayi oyo gw'ogenda okuwa omwami wo. Kati eddagala eryo wano obeera olinyigira mu caayi oyo ng'onyigiramu otuzzi. Onyigiramu tutini, toteekamu nnyo tungi, teekamu tutini olw'ensonga eddagala eryo nga kayayaana alimu akakaawa. Bw'onaanyigiramu eringi asobola okuwuliramu eddagala. N'olwekyo nyigiramu otuzzi nga tutini. Kati bw'obeera otunyigiramu osobola okwogera, osobola okulaamiriza. Ebigambo by'olina okulaamiriza bye bino era nabyo ngenda kukutulamuko ebimu waliwo bye sigenda kwogera olw'ensonga tibyesittazaamuko okubiwulira. Ebimu nja kuba mbibabuulira ku WhatsApp olw'ensonga nti ku WhatsApp wano gwe wekka gwabeera biwulidde, naye wano wenna abyogera wano biba byesittazaamu abantu ab'enjawulo okubeera nga babiwulira. Naddala awo bwe mugenda okukolerako eddagala lino tujja kuba tubyogera ku WhatsApp era ebimu mbibuusebuuseemukko. Kati bw'obeera olaamiriza ogamba bw'oti, ogamba nti mwami wange nga bw'oyaayaanira okunnyingira nange njagala obeere ng'onjaayaanira, njagala obeere ng'onjagala, njagala obeere ng'oyaayaanira nze nzekka. Bw'otyo ogatteko ogambe nti nga bw'oginsaba ne ngikuwa nange njagala mbeere nga mpeebwa okuva gy'oli gwe mwami wange. Bw'otyo beera ng'olamiriza bw'otyo. Eddagala eryo ddungi nnyo singa onaaba olikoze bulungi ligenda kukuyamba ggwe omwana omuwala oba ggwe omukyala, oba oli mufumbo oba toli mufumbo osobola oddikozesa singa obeera osobodde. Likozesa omwami oyo abeere ng'akuwa, abeere ng'akuyaayaanira nga bw'ayaayaanira obukyala bwo naawe abeere ng'akuyaayaanira ggwe nga ggwe. Si kuyaayaanira bukyala bwo bwokka ate olumala n'abeera ng'akwesonyiwa n'abeera nga takyakufaako takulowoozaako. N'olwekyo nga bw'ayaayaanira obukyala bwo naawe ateekeddwa kukuyaayaanira. N'ekirala nga bw'akusaba n'omuwa naye ateekeddwa okubeera ng'akuwa naddala ng'obadde omusabye. Ekyo nno kikulu bwe kityo bwe kiri. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.